jako akawuwo. Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka ku Idi el-Fitri. Abaddu ba ARA omubadde abakulembeze okuva mu gavumenti ya Buganda eya wakati wamu n'abantu abalala beetabye mu kuswala esswala ya Idi ku muzikiti Ekibuli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Wano wasoosewo okusoma obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwetikiddwa omumyuka wa Katikkiro asooka Profesa Haji Twaha Kaawaase Kigongo ng'omutanda wano wasabidde abayisiraamu okuwanjagira Mungu okutaasa eggwanga ebisoomooza omuli okutyoboola eddembe ly'obuntu ko n'ebyenfuna ebyekanamye. Addemu okusabira ensi yaffe n'eggwanga lyaffe okutuyisa mu mbeera erimu okusoomoozebwa mu byenfuna ebyobulamu n'eddembe ly'obuntu. Mweyongere okusaba Allah atutaase ku bantu ababi, tuyite ffenna kugezesebwa kwe tulimu tusobole okutaasa emmaali yaffe n'ettaka lyaffe okuva ku abo abeesibiridde okutunyaga. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Muhammad Galabuzi asabye abayisiraamu okutambulira wamu ku byenkulaakulana bw'atyo n'awanjagira ne gavumenti okusala empenda okukendeeza ku bbeeyi y'ebintu eri waggulu. Edde emirungi mingi okulinnya kw'ebintu kw'emiwendo gy'ebintu niyo boolyawo eddoboozi yafunye okuba terituuka kubanga bonna kubyongera kulinnya. Twongera okukubiriza bekikwatako okubeera nga ensonga ebakitunuulire ku lw'okubanga ebintu ebirinnya bikwatira ddala ku muntu asembayo wansi abeera nti alina okubeera nga abikozesa. Sheikh Galabuzi asinzidde wano n'ategeeza nga endagaano y'emmwanyi weerina okwetegerezebwa okutaasa abalimi b'emmwanyi okufiirizibwa. N'entwale wa Nakaana n'entwale wa Nsamba nga tulina obuzibu bwonna n'olwe tusaba embeera etunulwemu abantu abo bakyaliwo ne Coffee Marketing Board ebanga esobola okuddawo ebenga eddawo kibeere ekitongole ekyogerera abantu ba Uganda ku kitunzi ffenna kitunuulidde okubeera nti kituyamba. Ekiri ekisembayo ono ayongeddeko n'asaba wabeewo obwenkanya mu nsi yonna era bw'atyo n'asaba gavumenti okuteekawo obwenkanya eri bannayuganda naddala abali mu makomera. Gavumenti abantu abali mu makomera nga badde okubeera nti baali badde bawozesebwa bave mu makomera kyekiseera obwenkanya bubeerewo baleetebwe mu makooti basalirwe emisango babeere nga bejjeereza oba bagende bakole ebibonerezo byabwe okusinza ku misango gye babazizza. Director wa ddaawa mu ofiisi ya Supreme Mufti Sheikh Yasin Kiwewa yennyamidde olw'obunnanfuusi obususse mu ggwanga lyattu ensangi zino. Fuusi nenga ali mu baseeka. Yaga nti munaafiku alimu lisan. Munaafuusi nenga ali mu bwalimu. Baganda bange abasiraamu. Ramadhaani eno ebeere enkyukakyuka mu bulamu bwaffe. Bweneegaana okukyusa mu bulamu bwaffe tugenda kugivaamu nga tetulina kye tugifunyeemu. Sheikh Kiwewa era asinzidde wano n'akalaatira abantu okudda eri Katonda okusobola okunyweza empeera zaabwe. Kanyike Kevin ffe zikyuke mweyise neeyise ensiraamu abakyala mufuuke abasiraamu abannamaddala abasuubuzi mufuuke abasiraamu abannamaddala mu kusuubula kwammwe bannabyabufuzi mufuuke abasiraamu abannamaddala mu byabufuzi bwammwe abakulemberwa mufuuke abasiraamu abannamaddala mu ngeri gye mukulemberwamu n'abakulembeze musiramuke. Atugamba Allah nti dukhuli fi silmi kafa obusiraamu buyingire mu buggweremu kye bayita obusiraamu bwe bulamu bw'omuntu obujjufu. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Marhuma watafarrukuna min ba'di tafarrukan mu'ayyadan ma'suma wala tadafina shakiyya wala mahruma. Allahumma taqabbal minna